ebya Ronald Alimpa wamu ne kasuku mukwano ate byo byeyongedde okubanga bikwajja bukazi ate ye Vanesa mukyala wa lwasa kyakoze lwasa ngenda bambi kutuusaako maaso awo naye nga njagala osooka okwebaza gwe n'omulungi yasubscribinga ku Wanda Boy UG ti darling wakola kyamaanyi nnyo ddala era nga naawe tonayo kusubscribinga darling beera ng'osubscribingako na ku notification bell ate mbeere nga bigiro lyentekayo mukwano gwasoko zifuna naye nga seerabidde bannaffe batekamu ensimbi aba Biva Organic bano nga bakozesa eddagala ly'obutonde okubanga bakujjanjaba ate ye Hajat Kaloddo akugamba akulombera eddwa oba oyina ekizibu kyonna ekikusumbwa ekitakutuka bulungi mu bulamu bwo beera ng'omukonako ku nnamba yawo ey'essimu naye nga tetunnaba kugenda mu maaso badde nkusaba ka vidiyo kano okampereka like ate kasobole okubanga mukwano kakola ki katambula munnange bukeredde obwalera nti baatugamba nti Vanessa poliisi emunoonya mwana muwala nga tumuguddeko agamba Ffe abanyankole abanyarwanda abaki tuli bambejja balina tukolera bukolerezi era si kirungi kufumbirwa musajja muganda bannange kyakoze lwasa ka vidiyo nkayina maaso awo ogenda bookalaba ate ye Alimpa ne kasuku omanyi kasuku yagenze n'agamba nti neera Ronald Alimpa bwe baali bagenda ku show balyoke bafuna accident mbu Alimpa atambula n'enkima newe batuka ne babagambe n'enkima tezikkirizibwa biki naye nga Alimpa akola ki Alimpa tawulira naye yonna story ngiina maaso ogenda bwogiwulira emboozi ya kasuku wamu ne Ronald Alimpa nga beetwala Ronald Alimpa naye nno tawoneka naye nga ngenda sooka nkutuuseko story ya mwana muwala Vanessa obugambo bw'abadde agamba omukulu lwasa ate mmale nkutuuseko eya Ronald Alimpa naye nga I sign out. Oli mukwebiula banno bali mukupakasa. Tetwazalibwa kubona abana ddia. Mwe baani? Abachwezi. Abachwezi nayo kabira. Tulina abantu abatalina kubona. Munyarwanda, Munankole, Mutoro. Kiraba. N'abagendera mu kiti ekyo. Lwaki temubona? Ffe tuli bambejja waffe. Ewammwe muba bambejja. Kati ani alina obbakolerera? Abaami kubadde fami balina otukolerera naye tuba tukozeza ffe bali balina otuwa tulina oweebwa emibiri njiraba maama. Kati abaganda be bakere 12 be bagenda opakasa n'essaawa emu nagenda ne beetikka ebidomola abakyala nkiraba. Kati abakyala abaganda bo abaami tebalina bakolerera. Kati kyogamba abakyala abaganda bo abaami tebalina bakolerera. Nedda be balina okwemenyekera bo baakula bakimanyi balina okulima balina okukola biki kiraba. Kati n'obukulu bwabwe balina okumenyeka. Bo tebatondebwa na mibiri nga gyammwe. Egyabwe migumu bo balina okukola bo ga batondebwa nga basajja. Kiraba maama wabula maama tokubalekerawo. Baganda bakana babeeye engulu. Kati abaganda balina embiri nga gy'ab'engulu si mirebevu. Kati mwengeri gye muli bambejje embiri mirebevu abaami balina kukolereramu. Nkiraba kakalukana temukusobola kimushagala ku mmeeza mumpewoze wammwe muli bambejja nga wokyogedde nkitegeera. Abachwezi bwe nkula njagala mbafaanane era bambi weegombe nnyo tozala mu musajja omuki omuganda ojja kuba oyitidde omwana ojja kuba omufudde ddala Asani Enduga mwebaza ne bakasuku nabo sibalinako tabu banoonya mawulire kuddawo jjukira baali baagwa ani akyawulira kasuku amugambe ki kiki kasuku kyasinga okwogerako nawulidde agamba musimanya nabadde n'enkima simanya enkima simanya mbu ne batuma omusaayi simanya nateesezza n'enduga simanya nduga nampa akati simanya mbu akati biri awo tebitegeerekeka naye kati nze mutunuulira neŋŋaba bannaye Katonda ate emyaka n'abaza entengotengo naye nga katera ogusajja ogwo bannaye wallahi musirusiru n'abaana be bonna be bali bansonyiwe entengotengo kati kyekiri mu mutwe gw'oyo omusajja temuli magezi. Katonda akola atya Alimpa Ronald mbadde nsaba onziremu ku point awo abantu basobole okugitegeera bamanye n'engeri gy'oyisibwamu obubi ku mutima. Kati ensonga ya kasuku ku myaka gy'alina okuddawo n'atandika okwogera ebigambo ng'ebyo ebitakwatagana. Nze mutunuulira butunuulizi n'enseka ne ŋŋamba nti Katonda atte emyaka n'abaza entengotengo ku kkubo
kati nze engeri gye ndabamu kasuku bambi talina makulu era n'abaana be bonna we bali bambi bansonyiwe just daddy waabwe yatalikiri